yange nakasuma nakasuma oba omwana ono yabaaki nakasuma nkuyita towulira nkuyita towulira kiki kino kyoliko mbadde ndimukuzanya mu kifo ky'okusoma ebitabo zze mukuzanya obumonde wabulese wali enkoko ebuyiye olwobuwawase na gavumenti nobuwaate obuyiwaawo njogera nawe otikka buti kibinyayitawowano ee mwana wange guwaba otya atalaba nakuyo atategeera nakuyo bano bali mubibuuzo mukifo kyokugamba nti no okwata ekitabo oyiteyitemu onoogenda okuddayo nga wakiri woonootandikira onooba osobola ozze mu kuzanya lwaki temusaasira baana mmwe lwaki temumanyi nnaku yammwe lwaki temutegeera nakasuma okyali mwana mutonaawo ogambibwa bugambibwa nti kino kibi kino kirungi ekyo kyogenda okukola bulamu bwo bwotyo bwona obutwala kati wano bino ebirwa bweru mwasazeewo enteene weesiiba webeesiiba kino kitaawo wuyo enteene bino ebisaka kitabeseewo ku matya era tebinaba kukyukako yadde ndowooza owulira kitaawo wuyo era bimunnyonnyole gwe nakasuma mwanjitata ebisagazi biri siyo ebyo ku matya bikwataddewo byebyo kati enteeyo tenywe mazzi oli abudu ajja kujja olwegaomuntu alikusomera te ajja okudda wano atimaye asimbulize akiwale nywa amazzi wali kumugga oguli woli wansi wamakulikayo tata muli mutya yetuli nga tezisaira gizibeera olwensanga bwezibeera kyokka zengate ez'okusomero ozizizzaawo zino ez'okusomero ati lwaki ozibeeza wano kwata omuggo gwa gutekeyo kwata omuggo gwa kitaawo guteekeyo kulikayo wamma bibadde byakafu katuubagiro kati ayambala agende ate simanyi nabenyitandika nyeezi omusajja taasuubiza ssente aŋgambye ekintu eki ebubizibwe tebabuguze bwebona buli awo era abundaze webuli buli munaana buli awo gwe mbadde mmanja nga nkimanya nampayo emitwalo atirisa asatu noono naye agende era ebona agenze ku makya oyo yampadde emitwalo aga asatu jukira oyo bamubanjaana ne munne banne bamubanjaana kyesazeeyo kwekukubira oli ayite buyisa agende yekusomero kati kisasuliddeokibondo emusasulidde ati kakati emitwalo asatu agafunisewo wali badde oyawulamu ono naafunako ekumi naetaanoate esomero lyatugambye zero balance ono bamubanjaana nekibondwe bamubanjaana kati wekwata emitwalo asatu nenjawuzaamu 15 mbeera nga talina kyentaddeyo kansiokenzizeyo omulenzi ejasano anaagenda enkya naba afunye wali munyonyodde wakiri abasomesa bamanyi wagamba zero balance kati olibamukiriza olokubebulayo emitwalo 10 singa zibadde nga nzaawuzaamu bubadde butondo 15 kasaba ali mu kibiina kyekimu oli analagirirangamukakati taata waliwo era ensobi endala ensobi endala gyokoze gwe situla ebintu genda iri mundu genda gitawoitawo ensobi endala gyokoze taata mu kifo ky'okuddira omwana omuwala aveewo agende ku ssomero ate okutta omulenzi gwotutte ku ssomero ate ekyo waliyo kirabyebwa abaana bombi basoma ekibiina kyekim kati nze nkwate omwana omuwala manya omuwala muzeeyo okusomero ate omulenzi aleme kukola bigezo ono omuwala sawa yona afumbibwa naye ono omulenzi wange wawano era yalina okulabirira banne mu maaso awo okimanyi nti omuwala ayononeka ani kwononekako ngaagenda afumbibwa naye omulenzi wayononeka nanywa enjaga era addira ffe nedda taata mama kiki mama ngendekawabakiba nepene yitawo yingire weba yitawo yingire weba yitawo yingire weba yitawo yingire webake ndaba nekitawo ayagala ofumbirwa genda ata nayagala
Go, no, no, mwana tuja muiza. Era chosa ze wafumbirwa. Kaja kufumbirwa. Arafumbira gotobe wewe nyina tobe. Mwana sera na nyina. Gotobe. Asera na nyina. Zemba sera na tasomye. Zemba sera na tasomye. No sala wa mwana mwana anga iyo mulekaga no kusoma. Batandiko kwata matunga bawula batwala bawula. Bawula olidudda. Aha. Bawula kwa nyina toligo. Leko mwana mulenzi. Asoke yo kusomero. Bwe mbafunye sente ndala. No mwana okagenda kola ebintu. Wali jinze ko wachi wali sose yo mwala ya yo none kamangu. Ate mulenzi nga yo mwala yo mwala esaba yo nafumbirwa. Afumbirwa nya tola tasomi. Ane pangenda kwa kuruzi. Nakugambye chaudde. Chaudde.